Yo, Gundam, yo, get it! Kutu kwa Uganda vyogere, enaje sinzi lukua tengo tulaba, weba nyewe valide. Dala nkubilizo subscribinga, sharing, commentinga, sakono kunyiso mkutu kwa Uganda vyogere, tuga mbantuli na emuvuli imbera. Yokuno nyeleza kola analisis, kugatirako, tuwe rafena. Nako uruwale ero tuine songa jitugino kwa tenga tuogirako, tuonge negino kuwira mpambuko. Na ye, msaba mji wama tu, era mji ulirize. Nze kakala mde ansa, nina mganda wangi, wamita kurupita. Mnyongira kechi gambia cha manager. Soko kula bango ino omuntu go kukuta naye nzira mu kula banga liwo mulala amulina soko tuvuzeko nsani soko bala ba amanya ne dobozi wampita promoter ko Peter waina muyimbi na ino muyimbi wamita ringira paratata che chabao ringira poyo chabao te chaba deo nyo na yera nzo kutuka waneno sitegeza kati mwetaga oyagala muyimbi wo njagala muyimbi wange kube banga libansubiza lituse osegeya na ye nino obutakanya bulungi ne omukulu wa mita Ibra Buwembo yakozesa obukuju kuju nasawo na atwala omwana nga tayisemu mu butufu bwako nayita mu baganda b'omwana abamu ne batakwatagana na atwala omuki omwana neye nsonga katono nyo tugenda soka tudeyo omwana uno mfunotia era tukata mikono ya Ibra Buwembo omwana oyo nali managinga nali wamu ne Victor Kamenyo omwana otwa ina wetwali nga nnaka shoke entegese ako kuchalo omwana oyo nga onmanyi ba upcoming artist be basokawo omwana oyo najja na ayimbamu kwena vilo labo omwana ne nga ne muita ne mugamba gwe mwana gwe okimanyi osooka yimba ne mugamba ne waya ne mukulu we ne muga ne mpa mukulu we namba yange ne mugamba ja kunkubira kenkeera mba meeting abaana oyo yajja enkeera kwe kumukwata ne mutwala mu studio yaina erinnya bali bamuyita muzirango ani ringira apo oyo yaina ili yali yali bamuyita muzirango nenga muzirango kati engeri gye nali nkola ne na mkwano gwange bamuyita topika sente na ngamba omwana oyo teyetaaga kutuma linnya eri muzirango teyetaaga tumunonyeze ya akanya kati akalala akayinza okukola amangu okutali linnya uliwulire obanga mutunzi wa Daggala Ganda webali nnyo era ne tunonya akanya na bandi awa nkubyala ngawo waye badde wanne ne kabako ne tuyiya ya akanya karingi tekakole nemuga akajja kukola kyonakyo osawo kye tukola ki nga tunoonyeza amanya agakoze ekimangi nnyo tusala ntugende n'eryo nenyongeako erinnya lya rapa ne ngaka tumungeko erinnya afuke ringi rapa kati omwana oyo awe tumutwongere erinnya ne tugenda studio twaso kugenda tugenda wa TON tukola oluyimba otutandikira awe watyo okuruka omuzanyo gwaffe chulira olimo lusokera gwateekamu nza ateekamu kati nina muganda oyo waringira apa bamita aksam angamba nengo manye ebyaffe ndi muzambi wa mpira ofunayo kati nitini weya na ngamba nayo manyi njagala muganda wange nanga akole ki ayimbe ninange nja kubako kenkola ki kenteekamu ngamba tewali ofunayo ebiri na nange mfuna ebiri nga tukwasaganya nga tugendwa TON nga omanya omwana muto tasaba musaba sente nyingi nnyo nga tukola esente zaali ntinitini emitwalo gyali abiri mu etaano oluyimba ne baluyita zina kati zina oyo we twatandikira ne ngamba kati tugendewa ne tugenda kusimba tusangayo omukulu bamuyita nero wamunawe utandikira okuyambaganira ondetera ringira apa yali muvubuka nga akyali mwana muto naye nga radio yaffe te kuba nyimba z'abaana bato ya lwa audience gyekolera nkusimbula the final channel akukwatako era atandika oluyimba olwentandika okulaba ringira apa nga sema bajanzijukana okunzijukira actually kuba ndabange yakula nakati kyemmanyi oli omwana
kuwongo bwaina teyera bila muntu ya muyambe aba jukira bulungi abata bazina gaboli jo zina eto ina ka weru jo jukira bolere era ne mulwagala nnyo naluli anga butambula ya kati mukwatagana awo namwe ne mutujja ku ka interview ne muka postinga otwafunia chance endala ne tugenda kuzichane chi endani watanko twagala wetulabira omukulu Ibula Buwembo wasi wanene waliyo tansofuna yo kasente after interviews ze mwakola ya okuvayo mwakubolimbo mwali mutansofuna yo bookings nazija bookings zaite zinajja ngatu akasula yo interview yeyo twaje tunafuna sente za show naye tumalo okusula yo Nero amaloteka ya katambi yako kakube nnyo okutwala weeks nga bbiri tufuna ona kulusokera ddala yalina birthday ya mwana ne tufuna emitoyo gyali abiri ne bajibocha nga tukikiriza nti tutufuze okufuna sente twaze tukikiriza era tumanyi tugana yimbira bwerere ne twaleekanga nnyo nga batubuuza tunokolya sente mmeka nange nnyini natyo kugamba omuntu nti ojja kumpa sente naye sikikiriza n'omugamba mmeka 10 namugawo yagala tuwa sente mmeka nga nawo bimanyi yosa agamba omuntu nti ojja kumpa 300 ojja kumpa tosuubira muyimbi nti yatusokola ki tuyina tonata video wadde neemu video zoyina ziri enkadde redemption yazikola olidde tukyusiza erinnya naye olw'omwana omuwa obudde n'akuba mulungi omupostinga nekiwayizi wabantu tukola ki nga balaba akuba bulungi afollowinga bulungi omukulu ne mubuuza onotuwa sente mmeka nagamba nja kola ya mafuta nga gameka nange saaga naye ngoma ine omuntu oba okulyako mu geto goma nye bekiya onokola nga sente mmeka nja kola emitwala abiri tuwaddamu namugambe zu sente ntono oja nenga omutima gunkuwa tu ayinza jisa za nga sikikiriza nti oba ndoza obanka angezesa ko omanyi nawe imanyi atenga ebiseera eyo fresh kid yaliko wamanyi noga sakikiririza omwana nabwo ojja kwongeramu emitwalo emeka nangaki nedda bladi kibiki nemuga kale ojja kukola ezo nga gwoli muganda waffe tugayimbira muto munaffe nendowooza byakwimba ndyamba ndyawo nga zeemu akubi nteeke kuno sente zonna nangamba nenteeka ko muga ateeka ko deposit wa 10,000 ibyo nangeze sabu ki bugezesa bandi anga tete nengaba ne chitu ezo to wazanjula ozahe nga o mine awe nokwata kane banno nabaga tufunye yo kasente amanyi nege yongera yali ayamba zo muyimbi ne yongera naba yambaliza bwerere azileta namanya tikati wano waluwo ki waluwegezi olakulwa sholutuka onakulwa sho tutuka tukuba era omwana yatuyamba yatuyimbira buki yayiye bika twabuuze omwana yenye ali bayo mita bonita namuyiza obugambo bwa birthday mwana mwenyine ringira hapa yakuba bulungi abantu ne basanyi bamufuwa sente tonza chikiriza yayigeza bamupali zizezo zibazize zilito ziraba ko ziza promotion yayiza ziraba tana tukaneta chikiza titayavu kuje chi omwibi nga ye yali mwana muto katanda manyanyo bya sente engo bongo bya ina bungi eh musanga yali mukira senior 2 ya ine miaka 10 kati omuko kati nenzira yo kati ninnye mabega muto postinga walinga tuvude kusimba wanero balance bamu babanga mazo ye balance ba twatu kana bunzi akola professional engagement no muyimbi na ina Victor Kamenyo atembea ne topic ka sente ndidi je topic ka sente kati nza soko funa balance era we natuka nakola cha professional soko tuwe balance ngati tunakola chi musikirawo wo otumuleke olwesani yelinga go wagwe ejo chimanya omuleko olwesani kuba neze bafu omwe zaiso omuchi balance that is a single balance ejo chimanya obaya nera no muyimbi ali mugenzi seti ya steka mu pale tugero mu buzo waize bakufuye nti sirage de sirage nja kuzibala gako nenge gayo muyimbi mugenzi ye kubyeko lengamba le balance nga mwagala ko tutemere mitwala abiri ago abiri manager asigaza ko promotion kati ulire ebigambo bino
okumenga twalina omukisa nga guno ogutuusi twagutandikira wammwe kuba ebiseera yali yala boy nga tebe tulumba sajja bamanyi balina ssente kuba fresh kid sajja nga balina emmotoka namba fe tutambulira ku boda weebale nnyo kati mu kutambula tambula tuti tufune ezo ssente mutuyamba balansi tusikaze emitwalo kkumi tubaye tunatuuka na bungi waka nga ba galaxy batukubira galaxy FM galaxy FM oh boy wange bamuyita Mr. Henry. Chaliwa. Power prima. Oh, yeah. Why, tabu. Mwina kwa data. Mwana, bali lofi. Mwana, muli mwa bantu wata wa subi. Muli lofi iti. Ate, abamu bali ye watia. Nenga teba subi nanti. Nga, chisomu. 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 Mr. Henry, tutuka. Na umi yae wangu inalinga na heba mwita. Nga, bright. Nga, tugende galaxy. Tugende. Yusenteze mituwa la viku tutandikira. Ndiyo mwanyi waluwa gendo kuja kakalamu. Chaba ya ambako ni yeta jia kulinda bia mwe. Timwale kugusa chi. Oino mwujamu. Ngoi mwiyayi wangu mwali lana ya mwali ya kukuchi. Juki ya mwe tuwa jana ena mwe. Osegeira. Ngoi ino mwa keche chikumwe chitundu. Chimubele mu. Ya kusisa transporti okuja. Na ya bemu afise mkale nkuminga nya. Alieko. Tugenda ku galaxy. Tubasanga batu nyonyola. Baka mwano na naa kuba. Kuba. Mwanyi iti yalinda nganga koche zao. Mwoche zao ya mwoche zao na mwaka tugende yomu studio. Kwa mwja waka interview wa mtunu za mwaka kamera wa mwla gawa akuba akuba nganeba mwiyuwayo. Mwgena kushu. Kwa mwja waka interview nga ula wanga tuli wanino. Nga wajitika yu ku internet. Tuba tuli yao. Nge kubie. Nganeye yonge deyo. Tuba liyo wanga batu kubida. Pulimu, wamuita pulimu. Mkazi wa Alex Mohanji. Mohanji, tugamba mbaga la mbigi banga. Tuina nyimba, tuino limba luchi. Lumuzina. Chitegeza. Chitususeka amani. Tulikupulesa. Tuba tuliao. Tukubia tugambaga la mbigi banga. Bigi banga tuja, tusangamu mkulu gurunedi. Tuatia nyo mkulu ya ngangubaka mwaipita. Kata mulimu ba star. Ngalingira pa kwa. Ya mbuza ni mkaka ya tega teotide. Sitide na enda ba mbanji. Njaga la kachomanche tugendo kola. Njaga tukube tusuwa zabati. Awiwa yi chansi ya feita bulichida mu. Mwamukulu wa ngamba. Chikale. Tugende ngumie. Kala uwela video njaga lo yye buli freestyle bulichida. Na limu ya sigo mwano ite yela bida. Miaka 10 oli msini ya 2 owe ino kuwango iliwo obwongo bungi sini ya 2 obwongo okko atuka mulimu nati Nathani karoka sita gurunedi laja baka bibuka lito jo mumanya akanga omukulu atuka atuka na leti nengo imanyi boda twali tuli asaja bato bakutetta tufuna chance sanga gurunedi akuba ina Olimba kuloga ha bundi kaloka sita mwana buli mwatu no ya dogo akola chimuno yanga bamugase na bakulu basula ye chigoma omwana afukire chigoma ekizibu chai kibalimi nabo achikuba koli tojogwe oyaga swaza bakulu bo lekera tugende ko nembulango ha Omwana atinga afuna confident ngaddamu akuba kati ngabaddamu ba bayiwa yeyo gundi eyo chi video nga bajiwa ku kitimba ngekolera tuba tuli awo ngaba polomba producer abasinga batanko tukubira ti mujje tubaweyo audio mujje tubaweyo nafe ngatanko kwe badala tete tukolya mu studio nafu sige ga malala neda tegaba malala na ye Na usoka nunga kati enso. Juki ya munero yali ya ngamba. Toko la kolabuli studio. Chi kutafa. Nero yali muyimbi. We bale nyo. Ngamudba ya kunegudeko na awe. Atoke no kule mu studio. Vude wati oeni ya aliko. Atoke nza teri wansi. Tegeza noli. Na ya gala kuyimuka. Netu ina kuyimuka kudanga. Nafe tukozechi. Tuje tumuchime nga tukozechi. Kati yao. Mkusula yo. Yibula buwemba ina jiyali. Yali Nigeria ndo agenze kuzina mu dance we ngalengero mwana no ku internet aina uliba ndo iba kaduka na fresh kid
Ningira hapa. Bali bakwataganya olwa. Kwa batugwa malinanga mwinka inkayana nempalana. Abana abata. Ah utwaje tukwatagana. Tetuwe manje batumanye nga batu vitu tuchimanye tuli bachi. Na manje. Kabiwe tunagwa ku musajone bamutu wako. Baja tulira. Kati ibula bwembale ngira akantu aka tutaniko tunonyeza ku internet. Aweleza message. Kati omukuru omu na amugamba mbakula nabo. Kyonvubu ko no mu mumanyi. Kani musabe wampire ngeje ntambula tambula. Tibamuita ku lupita manyine jabere kawala. Anonya bandi yao. Kabangu deko wange mukazigo jembera. Atumiza bantu acha ina Nigeria. Atumiza banonyi. Baino limba ngabaka kwa dukana fresh kid ndozo yala lingira pa naga onogwe ni nokola chi edobozi ngali azito nyo ni nokola naye nange saso kakuchubuka ninga ai bula bwe bati nanga nonya sachi kiriza na usoka noti amu noga ai bula bwe banonye ko jukya mu bula bwe mulaba star aba dancer wa kabi abana bakenza bera muzi video za Kenya nga ibula bwe monga tuka nko kwatagana naye ku internet tuogera nga tuweleza oluyimba Kolansi. Kolansi nenga temuli bi vasi bichate nga oluyimba lukola vasi oyino kumuwa no ino kachi. Nga lutusindikira nga tugamba eh bladi tugenda kukola tewali buki no manyife tuwetaaga tugenda muki motula tugenzi tulengedde kubo. Ibulabu wembo nga leta oluyimba nga akoma we Nigeria atukubira muluwa. Tuzirinyira opaka uwe. Ekabalagala mu studio tutuuka. Ntiono mwana ntiono. Atuuliza oluyimba tuluulira. Tuulira vibe nga kyekyo. Kati nga nina mutabani wange bamuyita Freeze writer gwe nesiga. Ngamba Freeze gawandika akayimba kano. Era mwana oyo yawandika kalambo, yawandika available. Yeni dance like a mother. Awandise nyimba nyingi nye za ringira pezi singa zona. Kati nga ngamba ibula bwembo nimba ntugali kwa nempa mwenda kumeka binanga twali buladi buzibu kuma nti bavubuka ibula bwembo vubuka munange tu nakwa takalanga kiri cheki mu ibula bwembo kumbe esimanyi mutima gwe wow. Yali mukubalawa amalokolo oluyimba yapa sukaduke katukola luyimba tugende wa atini kati ibula bwembo ayino mu China gwe yali na ye chaino eba mita yeni era twakola na kolu yimba na ye mu China nanga kaza ina sente wa kisayamba kati mu China nga yagala nnyo omwana ringira apa kati olimbo olunga batu eninga lugera shooting a video ibulanga tugala twetaka yo kati okutusabe milioni Buganda wange tuli yala go tusabe milioni walio chimanyi yale bagayo okola video muleteko na yale cheko aleteko ninga mba yati kati ne film eta na inkale ni gwa kuyamba gana kati tuli wavuka tupamba ne ngamba Muganda wa ringi twaki tweke chi milioni Ibrahim webo tugamba tugamiyo ni meka bilinga ne chi tukasoka tula singa eh milioni tugenda jija wa tugenda jija wa buladi nga omanya bavubuka gana inga lola tukuzo luyimba lwakabi uchiba chi tukuyiye tukwachi wekuba kutunda mpa ndanga kutunda mpa leza finga toza fe tv ne tusoka ne tuzijawo muyiribe milioni tuyibe milioni tusoka tufuna ka 5 tugabara ka cash ibula mfunye ka 5 ago aga ehe chamani tugamua atanago tudamu tunonye indala ameka ne tulemererwa ntufuna kamera bagalinga asatu gaboy gego chigani mukshutinga video nonga tetuna wayo ndala ne mukama na watu yama ntushoya chi nga video inokwe bulungo yatinge byume ebi nyine bishutinga video byabo era byabo na bya mchaina ntugamba tugaba neno si filimu mukuru ate yeta tubalide mu ate fe tusabiwa de 10 tetuganye kula luyimba tukoze tutya nga mwana bai atatuisiza mu twe rumalu ma mukonze emu manyi buli mtu nga inache yeta agasoka kunyigirizibwa yonaje tuyise wadde wangu ne waluwe tukere kisenga chikoze echi gamba tugende maso wali buzibu tukwata senga tuziwa ibula buwembo ibula buwembo oyo kenyine na yendo na ngomanyi
kumbini nda kuziba mmeka omuchayi ino yunga kumbina ya teka mwa kati kati ngo omuchayi ina abu zomwa na wani olimba luamu nyumide nyo batu ininga amazina ye unyomwa na imbo uli imba kalambo amuguza Ibula kwemwona ya manager we ya Ibula Ibula nga kwembe ye itani manager kati atenga uluwe tujanza ale tomuchi omuchayi nakuna abu za mwana mulezi ringira hapa chani manager au twajanga abantu aba yali atuvuga ko twapangisa ni motoka tujenga abayimbi abati yali avuga ne designer we ne writer nange ne ringi wa kutano ngeje yali omuntu ngamubuza bana to bayitoje nga oyi manager wange ono designer wange ono writer omjaina na watu agala nnyo nga tuli bategeke nnyo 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 nga bichimchi kitambula mchino tambula awe nyeni yakwata kadola yakwata nusu atana kadola na agawira omuyimbi omwana yakwata kudola omuchaina yavamo echikumi saa wezo kuba yawo ndi nape na watu nyigechi che echikumi chachi echa dola etukano wano etulaze ka tukenya kufa bufise omuchaina atuwe namba China atubuka nti mfe bagina nyimuki omuyimbi zo bali bali mukuru yali amukumbe ya kasente omuyimbi yeta gwa bichi bichi designer bichate nga byonda pa because echi ha ngo tufuke chizibu mukugwao Ibula Buwembo ni gumu kubya tanka omuyimbi bazungu zinawo bazungu tebagala balimba Mzungu atanko kwatagana fe kati nafe mu bwongo bwafe ne ntula wasenga tudiza cho muzungu tutegedde abadate kama kati tuyiya kayimba yeni dance like a mada you dance like like omuchaina nasa nyukanya gate tabuchanga yamba abantu tapfunanga ko mtu yali amudiza olimba lwali muyimbide ye ye nzi yakaya no kaya msubiri lingi hapa naka tuongere muchi tunge netuyiza we bigamba yeni dance like a mada you dance like a Chinese mother. etu kakananga omuchaina byagadde atugende mu studio ngo mukuru ali akole mito chinana mwemeka atubuza sente mmeka tumuga mito ali chinana mwemeka kumbo ali akayoba ya mugamba zisamu tugende wa atini pulo akole oluchi omuchaina nga tugamba njaga gambo bigambo byo chinana webichine webichi atudde tubiyiya mu China atubiteeka mu gatu gabiyo byennyini byayagala ngo omukulu tuvayo kati mu kuvayo Ibula Buwembo nategera bamukoze eki bamutegedde kuba bali bagende ebiseera ebyo bagenda China kuzina ne Ibula Buwembo za tiketi n'agisazaamu alaba tene munye kuba mutyo nga tetulemesezza omusajja ogendewa e Bulaaya kati tukoze bubi ate tugakwa tweyisiza bubi kinnumiriza muki Ibula Buwembo tebyamumaliri yanaga kati nange nkoze ntya njiyiza ntya kati muchaina mukuvaawo n'atugamba ngenda fuuka maneja wamwe tugudde mu biki atubuuza olimba lwetaaga promoting wa sente nga mmeka tinga miyoni munana naga usente butini nnyo sente butini nnyo miyoni munana Naga njagala mulabe atini aigizo mwana production. Noli mbalo nilugwa tugado shooting ila wa China. Tuwai tugenda China febola bagwe. Umchaina nga gamba ngenda kutanko bamba za rogo. Kayamuchi. Ila na hatu ila wengo ye za soka. Ilo umchaina ya ina kukunga. Ina passionista zinzenga. Ili 04. Nga kwa liko 4 biti yao. Nga ina ngejiba hondi wa ndisembu China. Yali ringi hapa yali abyanzo biya mbali nyo. Kati Ibula Buwembo. Oba ya jangi ya chowu mu China. Nibogi ya nga. Yacha mwa chance kuhugeda. Tiagenda China. Na hata kama mwana wa Tiplex. Yali haigiza Tiplex ama zina. Ugeteka mchifo cha ringi la hapa. Niba gende wa. China. Mchifo cha Ibula Buwembo. Niba gende chi. China. Naka kangende. Wengu mwangenda kwa mwana yume vishutinga video. Mwuguli wa mwana vishutinga video. Ejibenge zige shutinga angazi video ze. Mwukuda wati. Chibenga wichimuchi kwa today atu shutinga chi. Video yomu cha inangazi. Nanga ulaba Ibula Buwembo utuwa mwana mkalambo. Atina yetu mfule chi. Kwa mcha inanea liaga nyo zina. Kati. Ha.
oba Ibula Buwembo yakola atya, tagenze omuzadde w'omwana oba yafuna ati namba abakubira agamba tugenda kubba ssente z'omuki z'omwana yagudde mu bintu twagambye bazadde baafudde bazadde yaafa mama ne taata mufu mama ne taata muki mufu etugaba ne tufudde mbandi awo mama omwana agamba oluwa Mubanga ile tetwasoka kuogera kwanze mama mwana olwedde lwingira panze yali abira naye mama wa kuchalo mumanyi muita mukadde baganda balwingira apa tukuze fenna nga sina wenonyeza kusaininga muki muyimbi bati manyi za promoting akuchalo nzigo bamanyo wa manyi kawala ikawala nze promoter aliwo kulupita vikita kamenye bona bayise mikono jange ga Kumbe simanyi nti oba toyina muntu nga toyina mbipapula. Nze manyu bya wano buladi kakalamu mukwano gwange nyambako. Yesinga. Kumbe beto binyumia. Kati Ibula era n'afuna chansi n'ayogera n'omuki n'omuchaina. N'amugamba mama omwana gwe wesonyiwe omuki. Omwana we mwesonyiwe. Bawa nawe. Mwesonyiwe mulabe buki nawe nzunka sikawulira ebyo. Wati yesonyo tete kama wadechi akusoka yagamba yagenda yambu mwana kati wali buchi omuntu agenda kuyamba tawandika buchi omuntu agenda kuyamba akuyamba kuwabuwi agenda kusayininga abagenda kufuna mu buchi ne tuchitegera ne tuchiuliriza osegera ningamba tuchino kuba le kumbe mama omwana yete yatuuliriza yati yakubire simu nti jangu Netu genda. Jukiramu account ze waliwo azidukanya chali wange tuzi boostinga zigenda mwaka sente tuino zidusa kuoka chomwimbi oleda alinye zino okuduka kuchi tiyete yabali yambo tuteeka muchi sponsorship ya Facebook page kitufu kye nali nayogera nembaga abanne omwana ona tansi ofuna akachi akasente kuba muvanyuma omukubuka bokera twatankufuna ebu show chi obulala mitwala bi ne juki amuka tuzamu mimbi tumwa baza kati tumimbi tanso mwa tuno mu bi fananyi to postinge we fananyi cha muchi cha mutwalo ato muimbi cha mpostinga kifananyi chichi kumala weeks na kunyaka to postinga yo obwe no mu postinga bulikanako sitegeza tweta gaka kati kati mfunye emikwano ku galaxy mfunye yo nera kubulira igombuli anchi kolaboti ne buchi kubaguke kinyiwa damu nonchaza nokunchaza ku TV ku HGTV basina na de video mama nachaza omwana oyo basina na de video ne mfune mikwano ngachi jawano buladi ku bana omwana oyo namukolera chi zijukiranga mukolera kwa ku interview namuchaza ku interview ya TV namba ngata ina video aina audio na meto ne audio ne gana omuga kuyimba buyimbi biebika kasaba le bamwagala nyanduga Bako banya masimu wa mwana. Naga umana ja kuimba. Nena bako TV na bivaki vya TV na niko. Kakati, mkuburu unkana iba chuhibula buwembo. Manager Francis. Amuwayo mulimu gwali gwa bagwa milioni. Wa fresh kid. Hei. Awa ringi rapo. Bamu kubida bamu gala abana. Bamu gala waga ringi rapo yo. Haba hita akachi. Akazei. Kukula mwenu na keso nseka we chikichi. Atugamwana tugenda yimba. Mwana gwe zenino bulumi buladi. Zenda yokunda ku boy. Mwana buli aliye yonga yamba ngatali nambi papula yatawana. Yamba ngo taddewo bichi. Ibipapula. Ndikubana yiga kati. Na Yesu kunyanga kati mtimo mulungi na guzi bali. Kati nanga ni. Waju amuye yakichikwa kakadde. Ah kakaya chechi kwa. Ayaya. Fetu genze kuba bukubi tumubuzo wayi chi. Tungina kubira kono boy wange. Tuyimba tukuba she tujibanda gaza papa omundi oguddako tutavikete video tukola video bano mama we macha kana mama we nakuta aho nga tuna changana mama tukola video tujitadde echa singo okunu mambulamu tulaja nyetu nenyiza nyisanziza promotion tuzifunye olimba lutaniko kukubwa olimba mukuba mukama atuyamba lukuba tugenda opemialingo luyimba kugara ko NBS After five. Ibula Buwembo yaliwo tugenze bonda baliwo no muchaina ngati bachakwatakana bulungi bachakwatakana bulungi yuna tuna babbiye Ibula Buwembo kumbeze mukumu nali buwongo nnyo ne nsoko wa
wani Douglas ne muga Douglas baje akutaza ku mukuru ono kuba ta yangambira oja ngo ku roku 3 yangamba chali alilo fit yangambira oja ngo ku roku 3 awe nyini omwana yali nya show yali catch up yakuba show yakuba show bakati sibona ne bagamba mama nyabo nataka mwe kwatira ku butambi bati ngaba mpostinga ku mukumba Stuart Lodge bonna bonna enkera buli omu yali abuza ku TV buli mukozi yagala kumanya mwana kyoli yakubye show buli muntu gwayogerako enkera ne bamugambya ojirawo tebaniza lwa kumeka bangambira ojangu ku luno after 5 ne baleta buli muyimbi omuto buli waka ye fresh kid kanjukira ako ka video we bale nyo fresh kid yabula no butayingira munda ngabatu gayi waluwo omwana aliyo kubanze nali wabwero ngabayingira munda bona bayingira no mchai na wali bibla bibi ali bibi akumacha ngera byali bya ku mande kubali no lali lwa ku 5 ne wayita we na ku 2 mande ne bamuleterawo omuchai na tebali kawo ne baleta kapiripiti Felista Felista litanaba waliwo muwala wakala kaina baida waka wala kokalika kabinyo omwa omwana kalika kabi nga kama nyo uniform uniform kufa kusema wali wa check check bali kakabi akakana nako bakagayalirira nokalaga babambi obake banonya nkwateko kalika kabinyo kakati tukuba show kapiripiti yali mu atisa tisa yefuda sura gym akola atya bula situla zi kamera lapu taziraba ikaba kuba yalingi apo ikaba kuba kali kapasi eh madam ni idagala si wa gambira mba wadde show ya popo party oima oima awa bakalunya runywera yenyini afu butuka ibula bo mba bamubuza kuba twajja fenna ko olo batuita batu tanka nyendoza dagalasi abuza ibula buwe omukuru ono lwingira hapa okulangani mukuru oyo mbalaba ku internet mbakwasaganya tukola oluyimba omuyitangani omwana oyo nayamba muyambe owulira ne manager we yoli kulupita bichininga musaje bwenzi yatene nkwati bwe kisaninga yate siwa kirungi ate kuswaza muchi muntu akatukolele wamu kuomba studio lutalo lwa amanyi olwavo yayingita wa muzadde sero ne tanko kwatagana omuchai ne tukwataganye kate kati omuchai na mukwatagana naye omuchai na ganjaga genda wa muzadde ndabe ku muchi ku muzadde omuchai na ngatubuuza balaba nnyo mutambuli yako natubuuza balaba nnyo mutambuli yako pichi kibi nnyo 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 kati tuina chi kati mwagele we mama linya taxi atwa ina boy wafe aina kamotoka katuvuga ngatwetegese na bulungi tunabye shetu ajiimbako iya iya dagalas nga mwagende eri tetwa agenda na kugenda mwako mene mama omwana ngo omwana amukutte yiblo bwe mbaba ya mugamba chinja omwana mumukizo vale ero wanu sente bazimututte kozonna tuli ndo omwana watu gamo omwana yalwadde ekigere iyi gambadde nayi minga tufudde banna kati ze sasoka kwera likirira nasoka kwera likira kudagala sagenda tugamba tugenda mugamba tutya tumwera gideko tumwera gideko tinga bana tufudde kati mukutwala utwalizo wamu obudde bugendera bugwa nabuziba mboza kye kya tuseo bwakagere sima bichi enzira mo kufune simu mama mwana atuita ibula bwe mboka yatusedde wa mama mwana alika wala omutume ne gunku wa wetu lenga abana mama mwana chikamba chasoko kungamba
wali onkubiddeko ku simu. Mama omwana. Mama omwana. Adamu ambuze ekibuuzo ekirala. Omwana wange obeera naye bulijjo ng'ani? Ningamba kiki kino ekituuse wano? Ebyeddala? Nsiriikirira nga omwana tosobola kuddamu muzadde mu ki? Ate olw'amaana ne yeerabira ebibuuzo byambuuza n'angamba mbadde njagala okole ne Ibula buwembo. Kati abaana abo omusi buli omuntu mwalina omuti kati nga gwe nalinga naye tewali wadde sayiningi naye nga ye akimanyi tuvudde ki ng'abagamba bannange omwana oyo gwe muli mu kaya n'ensawa za kati Ibula bwembo mulabidde ku baani kuffe tumaze kutambuza mwana oyo n'amukola ki omwana mwali mwamu stopinga n'okuyimba kuba mama oyo yali amuganye ng'azze ku ssomero omwana yali ku bassale ku ssomero musambi wa muki wa mupiira komono yazanya kune kubikonde ebigola abasebo ebikonde ne mugayi konde tubyesonyiwe temuli kachi omupiira gwesonyiwe nza mugamba omupiira ndi musambi nambuza kibuzo nenga gugusamba ne mugamba omupiira temuli wade kiki gulabe buki kumbe ze njagala ayimbe mulabye mu ekitone kiki Ibula bwe mututudde mu nyumba y'abazadde we bati twenyize naffe na tuli wati Nsukide Ibula buwembo. Ibula buwembo nga agamba omukyala yagambye tumwesonyiwe. Enaleseyo kigambo kirala n'eri aleseyo kiki n'eri aleseyo kiki nga maama w'omwana ambuuza Peter Nafadi. Mbuuza lwingira apa. Nali ngambyeko omukyala nti muzadde yafa nayogera kigambo ki. Omwana aba agenda kwogera ekigambo nti anze sirika gwe deri ngani agamba mama oma deri nengaba amanya buulio gwa kupambagana deri nengaba nti ebigambo bino kakalamu nga tu amazima gali kani twali tukubye kituufu tutandise okufuna ngomi bitaka wansi wa mitwalo emeka wane Kampala n'omukyalonga naza no bayita ataano navumye mayi no bayita ataano nja kukuwaana kuba nnasho gye nafunako ekyo gye nafunako yali semuto ne mulamula nsanvu nanga ngenda kukola ameka nga mpita emirundi 10 mwaga nengamba nenjerekereza nenganedda nenga muzadde w'omwana omwana ono atanze ofuna ki nenga nze nsinga kulowooza otuba tufunye sente kuliko pasenteji ya maama esooka ey'omwana kuba olwedenze nanyinjaga nnyo omwana afuke sita naffe tufuke baki naffe tufuke b'amaanyi kati omutima kye nasooka okulowooza ninga kakati batwefuulidde ngenda gamba ntya kakalaamu ggwe oyina kyoyo nkukubira Pita nti jangu nnyimbireko nkugambe ntya nti omwana taliiwo era ebbanga lina lina ninjagala okunoonya kulwingira apa ebiseera ebyo yagendera ba Shoni Pe gye tugenda okwate gyeyafunira gundi ya Shoni Pe nali nnoonya nga mmanyi omuntu gwe mmanyi ayina lwingira apa ye ggwe lwingira apa oyo muyinako naye ekitundu okiya omuzadde ambuuza nafa mu bugamba mukadde sina kinali njogedde sibimanyi ne situka ne mbaga mukadde omwana ono Ibula buwembo wamulabira ku nze omwana ono bali okimanyi nti nze amuyina wali onkubidde kasimu ng'essaawa zitamumanyi maama mama gwe mmanyi owaffe lwingira apa azaalibwa mmanyi waazaalibwa maama wa mukadde mumanyi bulungi tewali buzibu bazadde beemanyi maama wange ne maama oli tata lwingira apa beemanyi owange buli kimu azadde twemanyi oba Ibula buwembo yakola kigenda okuwuliriza ennyo omukulu yasooka Isirayeri kaki yabala ettooke nga liwera ng'obimanyi ebigambo ne bikyuka linga bannange sina kyakkola mu kuvubungana ennyo maama wamaala alaba tetwesikaŋŋana twesikeno abana tebakwatika Ibula bwembe yabagenda n'omwana amusayininge bakole ne Peter mbagamba maama omwana oyo bamusayininga kitegeeza mwena abavudde mu ki mu ngalo bwe bamusayininga nze abaakoze ki nga maama omwana aga nze kennyini mbuuza Ibula bwembe yaga kusayininga emyaka emeka omwana tinjaga musayininga emyaka emeka mitano mbagamba awedde Wagambo tia? Awedde.
mumutima gwange kati nga muganda w'ebugundi asooka ayita Ibulabu Wembo sokoji akanga mingi kati nga nange mbabu kusaamu eno bagamba emyaka miki omwana tansi ofunasi nti muyita gafuna otate nange balaga nnyo nti mugenda kufuna sete mpitirivu oli omusaina abaddajja ada agakula bayaga muteka musomero lya miyoni meka kuba yayaga muteka musomero lya Bay International ayaga tugulya motoka bibalaga ebyo nababibuusa naye mama nga akyali mukali tugenda kuba ki omuchaina awo nyinyi nibyo byogamba awo mbibagamba nera byonna nina bibagamba dda tugenda funa ki emotoka baga tugulya emotoka omuchaina ye yali agatukulira ku omuchaina ali mugagga nnyo kati kyasinga omuchaina oli omwana ono abeera wa nga akimanya omanya omwana oludde waabwe tewali waki wali walungi embeera si nnungi yeeyagaza era nga alina kubawa buki buli kimu mama omwana nga mugaba wakiko omwana amusayininga emyaka emeka oba kyoyagala kusayininga omwana ki kati Ibulabu Wembo dda nsooka era mbiddamu mbiremesa tusayininga mukimwana omuzadde nga gamba kati mwena mwamuko omwana wange gwe nkwagala kusoma siddamu kulaba mukuyimba neŋŋamba tomwaki nali mwagaza kigenda kukola ki nga Ibulabu Wembo oyagala kusayininga omwana emyaka emeka emituufu neesalya ku myaka ŋŋenda musayininga emyaka emeka kola kyoyagala omwana sinza amuzaala sinza akola ki mama omwana wuyo yakoze ki ne mama wanalaba nti kyembadde njogera kiki ane kuba muki nga tuzambalira enkeera yaazo tuyiringita paka wa Ibulabu Wembo wa tusanga ebipapula biki nga wobikula wobikula tosobola kusomamu nga biyitirivu biki biyitirivu biti ne mbagamba naye ŋŋenda kubalaga nti nze abagamba mbagamba kiki kambalagire ku musajja ono omubalage nti byagenda okukola byonna byaki akwata mwana nga tugenda ffenna n'abazadde n'abooluganda bameka babiri ne maama nange tugenda kusayininga nga ŋŋenda ne looya okugenda ne looya twalina oli muganda walingira apa yetwatukwatagana bulungi nga tugende ne looya waffe Ibulabu Wembo teyalowooza nti tuzze ne looya yalaba musajja akubye masuuti ambuuza mulina oyo ate yatugamba nga yalina balooya be balooya be kumbe bayikoze ebipapula byabwe beteeddeko emyaka ena we giggwako baddembe okweyongera we giggwako baddembe okweyongera kitegeeza bulamu buki bulamu bwonna agamba mama omwana mujja kubiraba tutuuka mukama atuyamba omulooya waffe akwata mu biki bali baba kutuuka bali bajja kusayininga buki ebipapula biba bingi nga omusajja abitunulamu abikyusa abikyusa ambuuza mwagamba emyaka emeka nga agamba emyaka emeka nti emyaka twagamba emeka ate wano nga ndaba bulamu bwonna nti egiggwako ti nga Ibulabu Wembo abaano baakozeemu ensobi aba taipinze bebaakoze biki tubiddemu tubitereeze nga babiddamu babikola ki agambuza mubirabi bitandikiddewo ebyekiyaayi mama omwana ataka naye okwesikasikamu naye ate balina bye babasuubiza ng'Ibulabu Wembo yasuubiza omwana gasomera bwereere agenda kumuwa buli kimu agenda kuwa bulinyoza buli kimu agenda kuba abawa mama omwana kyeyabala omwana waasomere naye erabya nti omwana ali ku hafa basale omwana afuuse international bagenda kumuyita essaawa zonna nga ebyo nabi mugambye naye tabiraba n'essomero lyennyini lyaliko likyamwetaaga lijja kumuwa fuulu lino lyaliko lyaliko namuwona hayi nabulabako nga bamuwa basale kumbe ne Ibulabu Wembo byembala byabala waayita mmeka omwana bamusayininga empapula zamuyo ezo zitanga okufuluma nti omwana namutunze miliyoni mmeka kasi natunda ku mwana neŋŋa neŋŋenda kwogera tya mu bakyali bange bano bembadde enkola nabo neŋŋamba savaalinza ofiirwa mikwano gyange Ibulabu Wembo nga tugenda naye sayininga naawe gwagenda okuba n'omwana ono gwamutwala ku sho gwamutwala buli wamu gwakola atya ebitayaddamu birowoozaako olwama lusayininga omuki naye nga nze mbimanyi kati mu kwagala okutwala akawunti we wava oluki ttiimu nga zaagalana kwefumita biso olutalo lwali lwamanyi wakwetetusobola kubiteeka nnyo mu mawulire nga bigenda kuttira mwana ki linnya mu supiidi awo yali yaakajja era dagalasi namukubyako dagalasi naŋŋamba kola kino temukwata omwana emuteeka mu ki nemutuule bukkaanyi kubanze natwala obudde nekubya dagalasi nga sisobodde kujja ku gundi
wabuwe chuzi na achitege nanga te wali buchi buzi mtuja imba kuzidako kati kusaba social media YouTube yaka Facebook yaka ya mubuza gwegwe adazi teka musente nzikuwe nzikuwangani zimbe zizo kati zizajuki na mungu booking ilachi ila nekati bazi booking kosho osege ya nengkubia ninga wae woka shoka liko sente zinozi tukakwate bale tukakwate kwate no jake zizo na okolachi no wayo ila tezivudeo nembu zaibula uzimbe zizo na onzitu wangu mwano na avudeko gamba wazaji tegeza nchuina kuleka uza mwana uchigira nga chika kati ye mkuongira kwa yungira kei nyarata latata latatoro na zimba kundi endala utaluwali nyao ngane zena tuka ngane kati kwe walana tukenda kula machi ni tukuze tucho kwata gana ninzi gwenja kwa kwata gana itake gala kwata gana chi nafe awavo uzivu social media zizava keze ndaro paka na kati ke wazimu asazimu wate muwezaji bia bintu bia subiza bikola kati ewe natu bizize bali emyaka je kulungu detai na che yakoze ko chichi che chinsinzo okukola chi ne bali benyine abamu wayo nabo bejusa abamu te bati amunyiga nachi na kumunyiga bagamba bijuja su kebenga to yachi kubo mwana bamu abasale wenyine uyali ti esasu wa school fees esa student ya msasuli ye mere janaria asoze echi kuba omuyimbi obo musaini nzo mulaba endo ezo jo obutamu music kuba music twasikalia kuwani kuwa fee kutwa kwachi kuwa writer wange we yabba atene ya maliza ba ukanye tamusa sude stegera kuba omuyimbi olimbo lwako mu kuandikibwa awo lwaba available ne batuze nkuchikiride byogedde kuba ezo nazali zange kuzavanga silabye ko kujjako enyimba zibata debo cover tulaba Badman from Kamucha etulaba ne Yashon problem wa Lutani ese nyimba era sizimanyi bulungi nange so akola eze nyimba bbiri ndaba message li akola juzi waneno nga Shonipo team ya Shonipo mlikogonizing nga byakoze chamani is effort ya Ibrahim Wembo okutuuka kakati ebintu ebyo kuva dafena tuddamu eki enyimba era nga tukyakwa tantwaye soka ne tuoge ntuga banaye tufune olimba lw'omuyimbi omuki omunene omujamaika lutukola ki yabimanyi abikwata mu mutwe lwingira apa lwingira apa n'owo mugamba isawa za kati gulo olimba lw'omukwati lwava wa lumazi era omulenge gyabiyimbamu ata ayimba n'abyongerya mu ddala ki energy yakabi nyo kati ebyo kwe bavokola ki ne ile mikisa jona java ku internet gwe bwo mukubira amachi era ne yinyinyo okole yo album eyo ne rike ebyo ofa erwa ofa ya chi yo mu nyimbo kuva ile kuja live ofa tayina sente mwa tade mu sente tizi no osegera ne yamufunamu amufunamu atia afuna sente ne kati saza akato ina wera ne mukama simu lya za amanya ozo tubiye ke kintu nafe covid la wajide ata ofunyemo ate miaka jikola ki kati saza ne yali ku pressure ko bolo da abuza miezi nga munana miaka ena ku miaka ena abuzayo abuza nga mwaka gumwa wera jiki jigwe ko miaka jiduse sofa covid ya tuti banga ki kati saza zi atenga walieri kuba yasaini ngoma na gamu mpeyo mwaka mchi mu promoting ebuchi kubanze unaku lwagamba tu promoting twa ina show ya Calvin best of Calvin yali ku woku yu twa tugenda kuimbira yatutega ye chameka chasa ila na chivuvu bawa Calvin nganchiraba echamafuta ne mugaba ne mama mwana yatusokola sente ne yatusaba mwaka gumu ngatasa sura mwana tabenya cha muwade percentage ye ne cha nyumira ngatusa ininga omukuru yakwata percentage chinana chona na chezima omwana afuna ko 20 ne mama kwali oku kali yako wa dere 10 ateka kali yako gumunda gano zikasika na labenda gano tekuli ko mama percentage embuza mama kati mama olabye ko percentage nanga kati wate wanga emutabani ezili kya mutabani
Mwana oyimanyi akuba kyenyinza ogamba oyo mukadde wange naye kati naye naye abirabyeko era biyize tula taliddamu kikola ki naye bali abala abaganda balwingira apa abawayo lingira apa nabo bamwevuma okisegeera kubanze buli muntu ekisingaza okunuma buli muntu ambuuza lwingira apa uyo mutabani wo ye aluwa kyekisinga okunuma ngate naye era bamaze kubanga olaba era tumaze kukwatagana ne mugawo waayi tutebineo kine kino tukiteye naye kati mwazeemu ne mukolagana muko ne Ibra tukwatagana kati akaseera kana akati ninga nawe omumanyi era nga naffe biggwako nange namufuna tujja kukwatagana bulungi nange nja kusooka kumulumyawo kale mwazi badde mpanvu eya ring rapa nsubidde nsubira nti osobodde okwata ng'ogifunamu bano nofunako ekyokuyiga naddala gwe ayagala okubate ng'okwata ku muntu ayagala okutandika ng'olina gwe oyagala oyamba bingi osobodde okwate ng'obifuna mu mboozi eno baganda bange mwenemwena abatulaba South Africa Johannesburg SN Powers nkubuzizaako nnyo nembuuzaako nnyo ku baana ba ttiimu nzaasoose mbabuuzaako olw'ensonga nti mukola omulimu gw'amaanyi era mubeerako nnyo ttiimu Oman, ttiimu Jordan, ttiimu Saudi Arabia, ttiimu Dubai, abali USA, abali mu England, mu Bungereza mwena mwena gye musobola okukwata abantu tulaba n'abali mu ggwanga lyattu Uganda mwebanyo mwebali eddala kulakutula n'ensi yange Uganda ata kumi na mpeera ku nkumi. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.